Uchala wa programu omuntu w'abantu. Webale kubango chato kumide kwa Bukedde TV 1. Tuchagina maso na omuntu w'abantu. Era nkulisayo nyo mukumu lako. Tuline minister wa ICT Nyombi Thembo. Era nga ono ye honorable omulonde wa Kasanda South. Kubanga njukira president. Mukwogera kwa okwabiri mu omukaaga January 2011 kololo. Yampanga example nga w'abantu abaali balemedde munaga nti mwe muli mukologana. Muli mukologana mwenna mwali badde mugoberera enkola yaffe nga chairman wa fuwe Kampala gye yatulaze wankubadde abadde alina obuwagizi bungi ebigambo bya president mbina ne kulikodi wankubadde abadde alina obuwagizi bungi naye yasazeemu n'alekera Muzeyi Kayongo ate era agenda kumusupportinga era kituufu nagenda ne supportinga mukadde wa Kayongo era nituwangula akalulu akalika 2011 nze kati ate awo nebamuwa nebampa obwaladisi nze mulebe nebampa obwaladisi so kuno bwe kyatuuka nti ne waffe waguddeyo by election buli gwe nagambanga nti banaye nsaba ngene nesimbe waffe nagati no ndi weewaayo nsooka weewaayo n'ogenda n'onviiramu omuntu ekyokubiri nova ku mulimu ogwali gukuwa ssente ennyingiko n'ogenda ku mulimu ogwali gukuwa ssente ntono naye ng'okolerera ekibiina kyaffe kati obe oyagala genda mu by election ffenna tujja kukuwagira ne bagamba nti genda weesimbewo ne nsaba liivu ng'enkola bw'eba nesimbawo ewaffe Kasanda era akalulu ne nkawangula na guno gujyo badde nzija nesimbawo ndi mu kisanja kya kusatu kati mu kisanja ekyo ekyasooka mubakwera obwa minisita era bwe bampeera obwa minisita era nze olwajja najja mu mwezi gwali nga gwa January okuyingira mu paalamenti December mu 2022 omwezi wange ogwokubiri ne bampa obwa minisita nasooka bwa primary Minister of State for Primary Education, bwe nasooka, ne mmalako ekisanja ekyo, bwe nabuvaako, ne nzija kubwa Minister wa Luwero Triangle, ne mmalako ekisanja ekyo n'emyaka etaano, gye nvudde mukama wange n'ampa obwa ICT. Tudde wali okubwa Luwero Triangle. Yes. Abantu bagamba, ensimbi zo we ziri mu ministry eyo. Naye ebikolebwa tebirabibwa. Yes, abantu abayizo kwa ministry yetu bajitegera njagala kino nti babule kubanga nze minister yakasi ministry yakasi ngo kubamba minister abangi ate ye ministry nze nakasi ngo kugikola mu bange ebbe era tubuulire sente muziteeka wa kubanga abantu bagamba banyombi abo sente zonna zonna ezizeeyo be bazitwala yeah, sure babyogera naffe tubiwulira naye of course ebituufu ekisooka ministry we najiyingiriramu mu 2011 mu June ngeina budget ya million 183 million 183 ekyo olubwino 183 tezimala ku mafuta ga minister na kulabirira ofiisi ye na kulabirira ki ye minister ng'eri down era abantu njigira kyali na kyakusekebwa nga bakuweruweru abantu bakusekera n'okusekerera nti bakuziise yo bakusudde yo toyina kyoigenda kukola n'emirimu toyina kyogenda kukola 183 bwe nayingira ministry eyo mukama wange n'ampa ekiragiro instruction tinjagala okole gye bayita Luwero development Luwero triangle development plan okulaba engeri gye tugenda okumalirizaamu ebintu bya Luwero nagamba n'ekirala njagala okole formula yetugenda okuyitamu okusasula abantu akasimo kaabwe netukola omwaka gwonna ogwe 2011 netukola plani eyo ne 2008 plani y'okusasula akasimo nenjimaliriza netugende wa president kuba ye nanyini budget mu constitution minisita wa finance ayambako muyambe naganta yes tugenda kutandika okusasula abantu bakasimo tubalirira balinga emitwalo giringa emitwalo esatu so singa tufuna bilioni ya asatu tujja kuba tubamazeeyo mu myaka esatu so mugende mugabe forms mulabe ne tugaba forms tugenda kugaba forms abantu nga bali emitwalo mukaaga nikyoekyo emitwalo emeka esatu president atandika otuwa bilioni kumpi kumi bilioni zigenda nga mu kumi mwenda mu something buli mwaka nga nkyaliyo nitutandika okusasula abantu bakasimu era ku bantu emitwalo etaano ngenda okuvaayo mu mwaka gwe 2011 twali tumaze okusasulako abantu omutwalo gumu n'ekitundu
mwanyi na zerozi na maya na jana yaba dachi ya sasula. Nuno wajia kusasula. Tukuyamba abantu banji, cheta age sente nyingi. Na hivyo sasula kwa abatono, abata na sasula. Chitufu baka abati, sente nkafe tituna sasula. Mie laimi, bali mchu, mwanyi wajia kusasula. Na hivyo kubanti ofunye bilioni kumi. Omanya chichi yosobolo kolako. Choko lako olusa abantu banji za nubeta chidaba. Nenge mini mjikolewa. Ejija mwezi sente jikolewa. Era abantu banji manji jikolewa. Akasimoto sasula. Laba sasula, government sasula. Era one day tugenda kuba mara abantu bonna bonna. Kati eno joli mu ICT. Joli mu ICT tukola. Mirimu jaffe. Eno ministry ekikulu nti yo. Teri nyong operations. Ministry eri ku level ya policy. Operations zaffe zikolerwa nnyo mu kitongole kye bayita UCC. N'ekirala bakiyita NITA U. N'ekirala bakiyita POSTA Uganda Limited. Fe ministry ewaffe katongole katono. Kakulowooza, kola ku police, kola ku strategy, kola oversight. Kati eyo nga tuvuddeyo honorable. Ekisanja kino. Tuwulira, ate mwagala kweyongezaayo. Ng'omu ku babiruddemu, va bbiri gumu. Bbiri gumu, yes. Nakati. Mwongezaayo mu nzeego naye. Di lwe mukivaamu. No, kakati bino eby'obulu katoba nga abantu bakulonda, wanze tulina komo. Kubisanja, kubwa president kuli komo, kubwa member of parliament kuli komo. Kata abantu babanga bacha akwagala, buli myaka etaano ddayo, nga bakukoneramu, ng'oddayo ng'okulembera abantu. Mpozi ky'obadde ogamba kye kino kye bagamba nti nno twaliyongezaayo nga tewali kulonda. Waliwo abakigamba. Mu butuufu nze ekintu ekyo sikiwagira. Sikiwagirira ddala. Era bwe kinajja sijja kukiwagira. Bukiri jamu kabondo kafaka NRM ne bansinga nga kada omutuufu olina okugenda n'ekyabanno abangi kyebawagidde naye nze saali yagadde kyakweyongezaayo twali badde tulina kuumira ku myaka gyaffe etaano bwe giggwako ffenna tuddeyo mu bantu abaatulonda abakoze obulungi babazze abatakoze bulungi baleme kutuzza so ekyo nze ekyo kye mpagira etteeka lyenkonano Seno abamuntu wabulijjo ne tuyita etteeka lya mmini. Ki ekiririmu? Kubanga abantu ebyo wansi tebalitegeera, twalaba kwambula abantu. Bayinawo etteeka eri abantu bakwata nnyo ekintu kya mmini. Naye etteeka liri nnyo kukulaga bifaananyi ebyobuseegu, kye tuyita panography. Panography, okulaga ebifaananyi ebyobuseegu. Ekyo ekintu ekibi ennyo ennyo ennyo. N'abantu okwambala ennyambala eraga kumpi. Ebitundu ebitalina kulabwa mu ngeri ya bulijjo mu public. Naye abantu baagaziya nnyo ekya mmini kye nsuubira nti nno etteeka lyayogerako katono mu kwambala kwe bayita indecent exposure. Nti omuntu n'oyambala n'olaga ebitundu byo ebitalina kulagibwa ng'oba omenyedde etteeka. Naye mmini like mmini sirina nnyo we baagyogererako tebayogera ku mmini walowooza abantu obutakitegera ne batwala mmini omusango gwani abantu baffe bapapira nnyo ku bintu ebitabayamba ekyo kyemanyi ku bantu baffe bakyamuukirira nnyo kubanga ekisooka oba omenya etteeka kaŋŋambe ne betwali batugambye mmini nti oli oyambadde mmini amenya etteeka ng'okwasa tteeka ate nawe ng'omenya tteeka kyewalikoze gwe kukuyita poliisi kyono wuno amenye ki amenye etteeka oba omuntu abbye tetukkiriza bantu kumutta naye omuntu ayambadde mini newalibadde nti amenye etteeka lwaki gwe ate ogamba nti oteeka etteeka mu nkola nga naawe omenya tteeka olaba bulungi abantu baffe balimu akakyamuukirirwako kebakyamuukirira ku bintu ebitali bikulu era kyova obalaba olumu mbalaba ku nguudo oluguudo bwe lubaamu ekinnya ne balusimamu ebinnya ne basimbamu ebitooke naye ng'otunuulira abasimbamu ebitooke ne babuuza olina olusuku lw'osimbye nga tonasimba bitooke mu luguudo teri bwe baamu ekinnya ne bapapirira ne bongera okuleeta agayinja aganene ne bagateekamu teri yayinza kufaayo nga nti lwaki tuleeta ettaka nituzibe ekinnya nga tugamba gavumenti ejeekole ki naye beeteeka obuyinja obunene obusinga n'ettaka ery'okuziba ekinnya so abantu baffe abamu balimu akakyamuukirirwako akatajja akatajja naye nze kyeŋŋamba abantu etteeka eri tugenda kwongera kulitunuulira nnyo